Akalulu ko ye development. Idi Amin Dada, Allah amusaasire, okujja kwe ye development y'obusiraamu. Buli lw'olonda omukulembeze nga musiraamu, actually njagala nkireete mu ngeri bbiri, naye nsoosera musiraamu. Buli lw'olonda omukulembeze nga musiraamu, sigamba musiraamu agenda mu muzikiti kubanga obululu butuuse, ngamba musiraamu mu muzikiti nga tumulaba tusaala naye, niwankubadde nga anaabeera mu byatya, naye agenda kuteeka ettafaali ku development y'obusiraamu. Njagala kano nkabawe obukulembeze nga tenakufuuka city. Eno division baali bagiyita industrial division. Industrial division ekitabo kyabwe kyali wansi awo. Mu Yidi Organizing Committee, olukiiko oluteekateeka Yidi, abantu abo batuweerezanga 20,000. Batandika 10 ne twerwanako ne batuweereza 2. Naye omusiraamu bwe yayingirawo, omusiraamu bwe yayingirawo ne tufuna akakadde kalamba ak'essente mu Yidi Organizing Committee. Omusiraamu yabagamba nti okola omuti gwa Christmas ne muguteeka wali waggulu gugendamu emiliyoni namba. Ekiti ekyo kya Christmas tree ekibeera ne basako obutaala ne bagira akakadde kalamba. Ekyo Haji Masa Musa n'akiremerako n'agamba nti naffe abasiraamu twagala akakadde kalamba mu Yidi Organizing Committee. Era emyaka Masa Musa gye yamala ng'akulembera wansi awo, akakadde kalamba akaali kajja. Teeka akalulu kowoolaba, omutwalo tegukumalaamu, ogenda kukola ensobi.